Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited ku Delta TV ni Reverend Festo Kalungi mukanyomero kafe kano Omukisa Gwo'Mukono Gwo njagala kwebaza Katonda lwa mwenna abalaba era abawuliriza Delta TV Lero njagala okwogera ku lugero Yesu lwayogerako olw'endiga eyabula. Bayibuli yetugamba. Yesu yagenda olugero lwo n'agamba nti waliwo omusumba yalina endiga kikumi. Endiga kikumi. Emu n'ejja ebula. Nti naye n'alekawo endiga kyenda mu mwenda. N'agenda anoonye endiga eyali ebuze. Ebigambo bino Yesu mukubyogera kyali ekigambo eky'okufaayo ku ndiga era oluusi bwe boogera ku ndiga abamulooleza kufa abasumba n'abaweereza n'abantu be tukolamu naye kino njagala okutegeeza nti kijja ne kitambulira ddala naawe kugwa omukozi ali ku Delta TV waliwo abantu bangi edda nzikiranga tusoma musomesa ffe yatugambanga nti akasubi akamu bwe kava ku nnyumba etonnya naye kakati nakuzuno nali ngamba abantu tyedda ennyumba baziseresanga ssubi naye kati ennyumba baziseresa mabaati na mategula katwebuuze ettegula erimu bwe liva kati ku nnyumba etonnya ekintu ky'otunulira ng'ekitono nga kikuvaako kiyinza obutadda Yesu n'agamba nti omusumba yalekawo endiga 99 kuba yamanya 99 ziri safe kangende nnoonyeemu eteri safe tunulira nga bulijjo ebintu byolina nga biri 99 nga kubulako ekimu okuwera 10 Katonda akuwe nga tolulunkana naye nga bulijjo ofuba okunoonya ennusu eyemu okunoonya endiga emu ebuze okunoonya ekibulako Katonda kyaba akukozesa kale genda okole naye togayaliriranga kikubuzeeko omusumba yalekawo endiga 99 n'anoonyeemu emu buzeeko okole naye noonya ekyo ekibulako mukama alyoka akuwa omukisa mu kyo ate n'ebirala abikuweremu omukisa kale abooluganda tukole naye tunoonye ebitubuzeeko Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engane singo kube y'omutindo Tukole Bakery Company Limited.